Kiva ku ki eddagala okwesimba lyokka mu nnimiro oba mu lusuku? Omukyala ono yeddira mpologoma era omukyala ono asibuka ku lusozi lwa dda, era omukyala ono muzzukulu wa Ssebuganda Namuguzi, era ng'olusozi kwasibuka lwe luyitibwa olusozi olw'edda olukulu mu nsozi zonna mu nsonga z'obutaka bw'ebika, kubanga abataka b'ebika enkiiko zaabwe ezatandikawo ebika zaatuulanga ku lusozi lwa dda ku mulembe gwa Ssekabaka Kintu, kyelwava luyitibwa nti olusozi lwa dda. Era ng'omwana atuumibwa Nalwadda batera okubonaabona ennyo n'ensi, era batera okubaka obukulu bwa lubaale oba abaana abatuumibwa Basserwadda. Kyokka amannya g'abempologoma agasinga obungi tegatera kweyagaza bannyinigo nga ba Kibuule, ba Kalema, ba Kimbugwe. Ebiseera ebisinga obungi abatudde mu kika ky'empologoma banywa nnyo emyenge, era obasanga nnyo mu birabo nga batamiivu ba waddanga, era tebatera kugaggawala wiwaawo nti mulimu abamu b'osanga nga bazirina naye ba lubatu. Ebika ebisinga ebitudde mu kika kino oba abantu abasinga abatudde mu ndyo zino oba mu nnyiriri zino oba mu kika kino eky'empologoma, bangi tebateredde mitima, bangi babonaabona, bangi basoberwa. Kiva ku ki nti ekika ky'empologoma amaanyi gaakyo mayitirivu, era owulira n'omutaka waakyo Ssebuganda, ate nga Ssekabaka Kintu lwe lusozi lwe yasooka okukubako ennyumba ye, era n'owulira nti olusozi luno lwa dda lwe lusozi olukulu oba omutaka waalwo ye mutaka omukulu mu bataka bonna, nti enkiiko z'ebika okugunjawo obutaka mu matwale ag'enjawulo gye butudde bwatandikira mu lusozi olwo. Kale nno ekika ky'empologoma tekitera kusamizibwa basawo, era tebatera kukola lubaale wa bampologoma. Aba muzibu tasamizibwa, si wa ngoma, tayitibwa atyo ku ntoli, era bamutuddemu babonaabona nnyo, baba basiwufu abasinga obungi, ate tebatera kufuna ssente. Beenyigira nnyo mirimu gy'okukuba bbulooka ku byalo, okunywa ennyo mu birabo, okukaaba nga ge bakaaba ge bakomba, ba Kibuule banywi ba myenge, ba Kimbugwe bannakimbugwe batera okubaako obuyinza, ba Kateregga, ba bannakamaanya ba Kamaanya. Okitegedde, abantu ab'enjawulo, ba Kalema. Okitegedde, akati sijja kugendayo nnyo, kanzire ku mulamwa gw'omukyala ono yeddira empologoma muzzukulu wa Ssebuganda. Abuuziza nti eddagala okwesimba mu nnimiro oba mu lusoko oba w'obeera, eddagala ne liba nga lyereetawo lyokka ne limera, kitegeeza ki? Oyinza okuba oli ku mizigo nga si wuwo, naye eddagala ne litandika okwesimba nga wo lyokka, kyokka nga tujja kutuuka osengukewo. Oba olina polotiyo ne muba nga mwesimbamu eddagala ery'enjawulo oba kibanja oba ku mulimu ow'okolera ewa bboosi wo, n'oba nga weereetawo obulagalalagala naye nga bujjawo ku lulwo. Akati gw'abuuziza ekibuuzo kino nja kukugamba bwe nti omuntu aliko embeera ye mulondoola abaako omuzimu nga gwali munozi gwa ddagala, era ng'embeera eno w'oba ogirina kitwale nti
ebiseera bino bikulimba, ebya kaabuvubuka, ebyobuli mulimu gw'okola, oyinza okuba oli ku kyeyeeyo okola, weeyagala, eno bakuyita mami. Naye bw'olyegayaalira, gw'omu ku bantu enkya bajja okusekererwanga nga bagamba nti yawozanga nti nina ssente kati zaalagawa, nga ne be wayambanga be bamu ku boogera bwe batyo. Essente bw'oba oziyina bakweyonera, kyokka te ssente bweggwaawo ne gwe wawola akwogerera, ne gwe wawanga akwogerera. N'olwekyo ensi si kuleekaana, ensi kutuula wamu. Kwebuuza nzaani, okwebuuza lwaki neeyolekerwako obubonero bwe buti, kyekinnondoola. Ekinnondoola kyagala ki? Kakati gwe ne bw'olipalappalanya emirembe gyo ne ssente zo, woofiisi yo ssabo, woofiisi yo kinu, woofiisi yo bibugo, bino ebyambalibwa abasawo abaludde mu nsonga, kubanga omusawo atuuka n'ayambala ebibugo nga biwunya n'obukuku, kubanga biba bya bakadde. Emizimu egimutuddeko giba mikadde. Gwe ne bw'osamira lubaale ng'oli muvubuka, era ebifundikwa n'ebibugo ebyesibizibwa lubaale asobola obifuula ebyabakadde, kubanga buli lw'okiggyamu okiwanika ku musumaali kibeera mu ssabo, liweweera buli budde, teryakamu musana. Okitegedde? Akati oliba munozi wa ddagala, oliba muvumuzi, okitegedde? Olijjanjabanga bantu nga weesigama ku ddagala, era ebyenfuna byonna ebikusumbuwa nti waliwo ky'otannaba kumanya oba ky'otannateeka mu nkola. Bw'olikitegeera, jjajjawo alivaayo n'akuwa ansa ky'ayagala okole, lyeryo eddagala erikwesembereza okumpi. Era mmwe basawo, mmwe mujja okuba abasawo, omulwadde n'ajja ng'ayagala ddagala oba muki oba muki, oba alina ebintu bye byabula oba baabibbye, ne weetololako katono mu manju, n'onoga ekikolo ky'eddagala n'ojja n'omuwa, oba n'ogenda mu lusuku. Olina omuzimu ogwesimbira eddagala, era omuzimu ogwo nga gwalinoga nga ne guligaba, oba oli bamuzaalisa, oba oliba ogaba amaanyi ga kisajja kyonna kikiri, naye nga oliko jjajjaawo omunozi w'eddagala, era ng'eddagala teryamubanga wala ago maanyi. Okitegedde? Kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.